what is it mean, to me i think zirabika bulungi so guys i'm going to give you some of the tips you have to use maintaining a skin yo okumaintaininga skinyo nenvirizo nga zirabika bulungi ngaoli mukyumba first of all i'm going to talk about fase okusookagod its nonta fesi yange elabika if you can see nendabintu a okukuma feesiyo ngaenabika bulungi bika bulungiwena ngaezemu ebintu nti ebitategerekeka okitegeera ekisoke era ddala ebyo bishampe ebyebatuwa ebyokunaba munviiri wobeera ngaoli mu bikozesa kuba bikozesa kubanza sibikozesa mu nviiri zange nabigaana bikutula enviiri naye wobera nga obikozesa maki nga shuwa nti onaaba mmoto gokka tobiteeka mumaaso go so konabe munviri then olekuonabe mumaaso ne sabuni omulala gwe batugulira eoena kremfom bionaona skin kubanga tagenda kugulira kintu kimu nga kikolaki

owetekamu bintu byakubera nti olokuba osanzeno ebyakabinawooeneera mpozinga skini oagala ebere bwetonga erabika bubitnbaamen nga skini affeban abakagaamuambe akugulire sabuni ba sabuni wekitole bamuina sabuni wajonisonba akugulire sabuni wa jonison muambe kugulr fa oyo sabuni bibeera byakitole bibeeramu ebitole bingi ebinene bibera muze uganda sigenda kwogera sente kubanga buli mutu ali munsi yanjawulo ate kyemanyi byona gyeebiri kuba n ebintu bii intnation naffe tubiina e uganda okitegeera webiba bikoledde osiba nokuda uganda nosigala nga obikozesa bwakugula eyo sabuuni wa johnison kubanga walayisi agenda kusigala ngaamukolaki ngaamukugulira gweb lwagenza okugulira sabuni mugambe gokolaki gwoyagala oyo sabuuni wa johnisoni alongoosa olususu simanyi obaskifes yange balabikidde bulungi eri awo berabikidde obulungi sabuuni wa jonisoni mulungi nyo wa jonisoni mugambe abare ngaakuletera yo kubanga walayisi ajjasobola omukuleetera bwaba akugulidde afe akuleetera efa kubanga naye mulungi wa layisi agenda kukolera sikini naye byobishampe byobabaleetera biki biki bulunaku okozesa kirala sikini yo ngekolaki ngeyonooneka simanyibamukitegedde ekintu ekirala woba okozeseza olusabuuni nebyo ebintu byebatuleetera okwesiiga mumaaso biki cramu biki nabyo byonona ensusu kubanga ekisookeera ddala tagenda beera nga akuleetera ebyo byokka buli lunaku tagenda bera naaleta ekyo ageda blus atiakugulira ebizigo bya vasilini waba asoba okugulira lotioni ekyo kirungi nyo akugulire lotioni naye waaba atasobola lothoni nze nandiaba magezi ntikozesa ebizigo byenyini byenyini vasilinipetrom ebyo bizigo birungi nnyo nze byenkozesa ebizigo bya vasilini birungi nyo ate biyambako nekubanange engalozo zisumbuka enalzo zikoazi bwoba okyagadde bakugulira byebizigona ekyenviiri bwetujja eno enviiri zaffe zikutukaumaaso ezange sinkutufu nzoza musobola okuziraba bulungi sinkutufu enviiri zange nlungi bulungi mukiraba zablak so ekikwatagana nenviiri nandibadde mbagamba wobeera eno nebosi wo ekyenviiri mugambe ngaggwe zimanyi oba mubiraba buluni mundaba bulungi naye enviiri zo bwolabanga enviri zo zikutuka wano mumaaso kuba nikimanya ekyo kizibu tukifuna nnyo kyensoola okugamba kyobera okozesa obutungulu ddira obutungulu obutungulu bwenyini obubrashing oggyemu amazzi gaabwo ogafilterng gabeire nga obutungulu o bwenyini buweddemu odire olive oil mu nyumba z'abawala bonna bonna abasinga mu biyungu bya mulimubaso ngaasobola okugulirakokona nti mugamba mukugulire odire olive oil omuteke ku oven ogattemukokonanti obitekeko fulik 5nt womala obitekako odire okatungulucu mugarlic omusaliremu bwomala omusaliramu obirekeko biberengaebijja tobirinda kusirra tolinda garlik kusirira bwmala obigeko bitekwansi garlic omuyemu obirinda ebiwole obiteke mukakebe obiteeka mu kakebe oddire o mazzi g'obutungulw ago gewafunye ogayiwemu imany oba ue ogayiwemu odir omal ogayiwamu odire osalesale egaliki omubisi omutkmumuk omutekemu mebyoebintu byonna byona obisaanikireko obikipinga esamweabuli sibuli lunaku abubwofunye obudde kwat ebyo ebintu wesiige waneno munviri zo oomasajinge skaokitegera sagmasajingeirezo zidemu zikolk zivszivans neuneewagulu kumitwe gyenviri obere ngaokolaki ngosiga eg obtemufesiyo manyimutegea bulungi tobiteeka mufesiyo

if it's your first time to to watch my videos don't forget to subscribe and if vl the video osogishe yalinga nebano nebafuna kuganena amagezi kubanga abaana bangi bali enviri zaabwe bishya okitegeera skini zaabwe i wish you a Merry Christmas and a prosperous new year thank you guys for watching I love you